One. Ukuongeleza kuligamba gili sendi yu bagama. Ndega yu kubate geji andu chufu. Unakuwa angu kama liku mtu. Mna kero kutuka. Uwe tesi tesi ujo. Mukama kutele uwe kiso limulamu. Mukanantini yu jori yu limulamu. Yako yu omu kwa wabendo kusapo mazaya. Ya mbina kukua hini na kukua. Eto tushila jiza mukama. Newe tesi tesi ujo. Bible igamba nti munyibanga mutambu. Matayo sura 10 omu wa musanvu. Munyibanga mutambu. Mugunde ngana huwa gamba nti owa kabaka obomu bulumu na byokutuuka. Ekitufu wakaba ku obomu bulumu na byokutuuka. Naye obwetekere ekyo ekyobulotyo. Wetesitesi ekyo ekyoyo China naneeka Bungereza. Nze njagala okukulizaamu amaanyi. Njagala okukuwa amagezi nga gamba bwe. Kkiriza Yesu okumulongozi. Obeere mwetefuteefu ku nsi ng'okyali mulamu mulamu mu nsi. Mu nsi naye ng'oli mwetefuteefu mu linnya lya Yesu. Ekisinga kuwona vayirasi yinza okujja enkya. Naye wetesitesi otya. Bayibuli ka nti mubiri ebivannyuma, mubiri ebisembayo. Ebintu bingi biribaawo, embeera nyingi ziribaawo. Osoma ekitabo ky'okubikkulirwa. Byonna ojja kubiraba. Naye wetesitesi otya. Kkiriza Yesu olwaleero. Yesu alokola era awonya. Njagala nno okuwa omukisa mmwe mwenna abagamba nti mwajagadde okwekala Yesu mu mbeera eringa eno, kiseera ekiringa kino. Owone kuwona vayirasi. Okuka omujulizi omujulizi oluvannyuma lwabino byonna nga biwedde ekituufu ky'ogenda kuwona kubanga mukama akulina omusira nani mukama yagalaoka mukama yagala mu makawo nawo agenda okusiga nawo abagenda okujulira erinnya lya mukama nawo nti mukama yeebazi buyambu na kuwona vayirasi siri omu kubaafira mu kuwona vayirasi siri omu kubagenda mu kuwona vayirasi ate nebaza mukama nti mu kiseera kino nalukira n'okutokokera mu linnya lya Yesu. Tosobola kwerabira ekiseera kiringa kino bw'onaaba olokose era oligamba nti biseera bya kuwona vayirasi mu kalantiini mukama byandokolera nange nona byenza kubimulokola era sinna kyempya lwa Yesu Kristo ali mungi Bayibuli egamba alimutto w'amaanyi okusibula ali mu nsi so bw'obeera ne Yesu muggu kuwona vayirasi kyeki so nkye emikono gyammwe gyali Yesu olunaku olwaleero njagala okukula etwalya Yesu. Okuba omulokozi wange ndokola mukama ntegeeredde ddala nti ondesewo lwa kigendererwa olinako pulaani mukama ndokola Yesu nzikiriza olwaleero okukwetwalira okuba omulokozi wange era njatwana akamwaka ndokose Yesu weebale kundokola kaliwaleke ekikuta nkusabire mukama ansabire abasajja n'abakazi abalokose taata asaba obanywezire mu kisa ky'obulokozi mu lugendo lwe lwalokosi mukansi olw'obulomoka. Mukama ba myezi mulimu erisinga amaanyi na Yesu. Katonda yanyweza bino byonna mukama bigenza okutuuka nga nibyeva mubulokole nga bimulokole ekyakwatwa Yesu kiko mukama taata namusaba obanywezi bino byonna nga tubivuddemu bajulira erinnya lyo nga bagamba Katonda yeebazibwe yatulokola mu biseera bya kuwona vayirasi nga tuli mu kalantiini ensi ezingiddwako kuwona vayirasi mukama yatumanya n'atwawula tebyatuyiriza era mwe yatulokolera tusabira mukama. Nsabira abantu abo mu linnya lya Yesu. Bayibuli egamba nti ye Katonda waabo abalina omubiri wonna waliwo ekiyinza okunyema mukama sisinkana abantu mu kalantiini ezo bali abali China abali mu Bungereza obawonye mukama mu linnya lya Yesu. Nangiridde buli awanise emikono gye mu bbanga buli andaba mukama buli atadde okukkiriza kunyeggwe Yesu Kristo omuyinza w'ebintu byonna musisinkana omuwonye Katonda wange tewali wadde baamukubira nga ali positive banagenda okuddamu okukubira nga ali negative anagenda okuddamu okuwulira ng'embeera ng'obubonero bwa kuwona vayirasi tebukyali mu ye nga wa ddembe ng'asumuluddwa mu Kristo Yesu. Mukama n'ababiri baganda ba China Bungereza America bali mawamawe g'abawalabu nga tebamanyisa ng'okola ki ekiddako obanga obaganyizibwa kitange bawaita okuddamu Bayibuli egamba nti ggwe Katonda abalina omubiri bonna tewali kiyinza kukula na basama era yonna gye baliko ofunjage oli w'amaanyi. Bayibuli egamba nti watuwa obuyinza okulinnya kuli Setaani njalo ez'obusaga n'amaanyi gonna ag'omulabe so teriikukolera kali konna buli maanyi gonna ag'okutya musajja oyo anaamwambala okutya kuno abantu kobatyendwa ddeni ya kuwona vayirasi obuti obwo bwayambala abantu bumutwe omusajja oyo mukazi oyo abeere watende mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda.
awo nebo abirika onyawo agiye wima byo bigomo kama bigomo kama bigomo kama bigomo kama bigomo kama ngaba na baishi ya hii baba la baishi ya hii tunawa la bana bana kama uzani na lumu kama kwa hivyo mwa afudu kwa na bana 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 kama ngabe bana kwa uji ni ngatibu kwa bana afudu kwa mwa yawe na kama kwa hivyo mkisha mwa hivyo ya isu kushumana kwa hivyo siga jenze mshumba mwa mkizo kwa na kama kwa hivyo kwa Marine Yes, the Summer, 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 the